wangamba kasitobera boti akasente kabamu anti lwakotano eh katolobero tandise okutega mu weekend omanyi batu gambanga kuva mu buto ba motivational speakers bonna betwabeeranga nabo sometimes dress well go to expensive places gendo la muze kumamoto kagoma inti nawe toga sovola just to shock poverty beira kuku internet ya usachinge kubizimbe vya mani obravo obutise tise bugambe mainja na atabuse kitekeza mungeri ya yobo mpagira kwanze njira netega hey, obikola obravo butu ukane butia nebudu kano mbeira mune chevilicha angenda ku kingdom mole ili waguru ngo kuna kajisi ngo sabe ya soda ngo wani ngo wani kebigere kumeza kuna kajisi kamaramu haba jayi babuwe magenda sika kanune sawa nga mkati nange nalini nomu ze benaringa nakafuna laptop nga maninyo gena mbufo wububero busirifwe nenge na masekati yo mkompa undi nevampe meza nentuleyo na yungo liku soda walwa soba gambo lina guolinda no tuleyo atende kakweno kulaga abanyini bupa abatugoba sebo mara no gura agenda okula atuvawo obagambo ina gwolinda nebajene bagamba excuse me a customer ngoro de wenyo anenda kati baina baina akalake baitam tukongere ye tukongere ye kira baitam wa okwa mulala oli agenda okwa nga akoma ati badda yeri ne bebulira anti oli muise ko naye muwe mweda chikanga bili goddeyo ebwe batwe ko twatu awedde mulera tutibinga ka Chibera chibi okutula mkafo kaba novu dovo bwona nao Nabikola ango genda neobyo inabu filimu obu obu Bulika muka sawe mne dachikama kumiavili No genda no tula boba lozo ina business Konte ina zova la zifakata Sulo ya miavizanyo jetulimu mkasera kaniranga ze Yiga Norvan Bashir Abwenti wendegese kudisanto mainja Ne Princess Sarah vina natoko veiranga tuete gereza maulile gebie mizanyi ya gali mkasera Tetunda baku veiranga tugatuka konja galoku tegezako Ulwalero wano kukulisha nte focus center tuinayo overnight kali no overnight yeno jitwale nga nsonga nkulu dalu mwaka gugu no twakaguta andikate wesa sira jangwe kirocho natu kimaliko nga tuli fenera saa 12 emiyango jigenda kubeera nga jiguddwawo paka saa 12 so kumacha mujje tusobola kubeera nga tusula fenanga tuli maso ga mukama katonda abana basini yesoka ababo jukira kati babuzayo sabiti emu kubeera nga batandika school fees nchimanyi zicha kutemu ne bano benyini ababaddewo tebanna bakubeera oluusi nga baddayo Atena awe yaba zizayo waba zidizayo kupuliza ala ukali no mkama katonda wanowetuli katie kachi sobola na inge ranga kuminasa tomwezi guno gwenyini yesi yesabi itejeyo tugenda kubeira ne singles dinner kali no va singles zimo inabatandaba kubeira nga musa sulajangubu ziku offices iza Christian te focus center sobolo kubeira ngo sasula guwama na wanangi ade mpita kukulisi yaba singles zao ndaba kama nyagenti de waliwo mtu go sanga mchifone we unyanyo aninyo yoti ngo mulaba yandi badata asasula kapoze mirundi eji nenga ama kapoze dina ya tegenda kubeira yanke iranga 10 simanya alaika baina tabika kasomanyo inokutega side de side Lwakola gambe bagamba you can hustle in silence and still fail your bet yebi yigiriza obera ngo kukutana akapapula ka obakulaba weso za Start time is Uganda Premier League Olunako lwalero jukira ntu ine mpira jiri ebiri mirambiri lerawo mpira ogumo gwabadde ogwemisa nago gumazo komekereze batimi ya Airtel kitala bakoza malili gagole mukwemo ne timi ya SCV mpira ogonno anjagala okutegeza konti kitala bebasoso kubeera nga bagutebamo nga bayita mugolo yo musambe na Tebrana hebo jukira nti Brana hebo oyo abivamu kubasambe ababadde basinzo kubeera nga bekolera erinnyo budde bunaweze emyaka 25 ejobukulu tubadde tumulabyeko kumbalola city kutandika ne campaign ya 2017 2018 we yakolera erinnya wabula season ye ya single kubeera ey'amaanyi ate eyo season ya 2019 2022 mwe yasambire mpira gya ligi ya 2023 n'akuba goozi 8 ku mbalola sitaawo atimu ya KCC n'ekemebwa negenda n'emugula ate mu season ye yasooka n'approving mpira 14 n'abakubira goozi 7 wabula oluvannyuma lwa season zisatu ku timu ya KCC ate yasobola okubeera nga jja ku timu ya Airtel kitalo okutandika campaign eno yennyini 2023
abiri mwena ero lunaku olwalira badda kuba gole yo kubiri amweje mpira 13 sofa ajasobodde okubeera nga asamba so yatebye gole eyo yoka mpozi equalize ya timu ya AC Villa ayegolo yo musambiwe na te Patrick Jonah Kakande ajasobodde okubeera nga akuba mu dakika zibadde nga 8 munya za asambye ku mupiira ogwo ajukira nti ne game yasembayo timu ya Villa webali nga bakuba timu ya Maroons goals 2 kwemu ero musambiwe yasobola okubeera nga bakubira goals zombi era njagala okutegeza konti campaign yeno kimutute ku goals 5 azasobodde okubeera nga aweza mu mweje mpira 15 ajasobodde okubeera nga asamba songa tu jukile season yewedde mpira 18 ayasobola okubeera nga bakubira goals zali 2 zokazoka kasowe batyovira ne bakola maliriga gole mukwe mwero budde buno anjagala okutegeza konti timu ya Airtel kitala basigadde mu kifo kya kubira mpira 17 abagenze points 33 eraze points zibera nya ayimabega wa timu ya Bulwe kulembedde kimeza songa babera basinga timu ya Vipers eri mu kyo kusatu points zili 2 nambirira kasonga njagala okutegeza konti ateyo vire gadde mu kifo kya kuna points 13 anato kuvabo eje mpira jiri 17 ero budde muno point eliyemu yoka ebaudde nebife binebi ebikulembedde aso singa banasula step agwa maybe into binzo obutatambula bulungi naye nga jukira nti Villa abagenda kuddamu okubeera nga balabika mu nsike bagenda kubeera nga bakyazza timu ya Vipers wankulu kukwao asonga timu ya Airtel kitala Mboba agenda kubeira nga bako mao musike na kuzomwe zinga vili musambo Abagenda kubeira nga bacha za timu ya Waxo Giants Tujia kubeira nga tulindente kateke yunengo mpido gugendo kubeira nga gudako Anjaga luku tegeza kontimu ya Nek Kusawe mwe ya kaungezu wali mchisawo cha M10 yomondi ya Lugogo Abagenda kubeira nga bacha za timu ya Mbarara City Nago mpido gutujia kubeira nga tugweke nenya Songa na kutegeza konti olunako uluencha Tuina ingo mama sekatiga timu ya Express Abagenda kubeira nga bacha za timu ya KCC esa wa 10 wali mu kisawe wankulu kuko anago tujja kubeera nga tugweke nenya amaulire ga Africa Cup of Nations tuchi manyi bulunchi nyo anti fine tugenda kubeera nga tujira baluna ku lwa Sunday masekati gwanga lya Nigeria abagenda okubeera nga batunka ne gwanga lya Ivory Coast jukira nti Ivory Coast obudde buno babadde bayine ebyafaayo ebyamanyi babadde bali mugoba ino yegenda okubeera nate final yabwe ya Africa Cup of Nations eyo kutano wabula njagala okutegeza konti ezenya ze babadde basembye okubeera nga balabikiramu ajonne mipiira jonna ajibadde jimaliriza nga jigenze penalties wabula njagala okutegeza konti ate finals 2 okuli ya 9 mu 2 ne ya 2015 ababadde basobodde okubeera nga baziwangula songe ya 2 mukaga ne 2012 ate munnange bamaliriza nga bakutte kyakubiri so bagenda kusinkana eggwanga lya Nigeria analye liri mu kufaino yabwe nate eyo kutano aso tugenda kubeera nga tulindirira enteekateeka nga bwegenda okubeera nga efaanana twagala tulabo ba Ivory Coast nga abateges abasobola okubeera nga bawangula anate ekikopo kyabwe ekyokusatu jukira nti ono mutendesi gwe bayina nate Emma Fayez ayajanga interim oluvannyuma lw'okubeera nti baali bagenda kulemera ne mu kibinja wabula azajamba defending champion yengeri jayise ku Democratic Republic of Congo anama wanga amalala ba rivals baabwe abamali akulaga nti abadde ataddewo embeera ey'amaanyi ddala naye nga kigenda kubeera singa awangula ekikopo kino ayagenda okubeera omutendeso w'okubiri owawaka okubeera nga abawangulira ekikopo kya Africa Cup of Nations kubajjukira nti omutendesi eyasooka y'oli omutendesi nate yeewo masho eyasobola okubeera nga akiwangula mu 9-2 era naye yali mutendesi wawaka naye nga ajjukira nti ekya 2015 ate ekyo kyali kya Havrena Mufalansa oyo enteekateeka nga bwe yasobola okubeera nga erabika naye nga Nigeria gye bagenda okubeera nga basamba ajukira nti yegwanga erisinze okubeera nga lirabikira oboolyawo mu finals ezenjawulo ennyingi ddala n'okubeera nga lyerisinze okubeera nga liwangula a semifinals ennyingi semifinals 15 abakituukiddeko mu tournament eno yennyini tubalabye nti ye ttiimu esinze okubeera nga ebeera ne wins ennyingi eza AFCON wins 57 lyegwanga eryokusatu okubeera nga akwegamba lyetabamu editions ezenjawulo ennyingi abaketabamu editions 20 asonga era njagala okutegeza konti yegwanga eryokusatu anato kuteba goals nyingi mu Africa Cup of Nations bawezeza goals 14 aso yegwanga lya Nigeria eryo enteekateeka nga bwegenda okulabika Luis Sancera yamaze okubeera nga afuna endagaano eri permanent ku timu ya Bournemouth aira bamusasudde millions za 20 okuvaako wali ku timu ya Leeds badde bamuyina ku buyazike mwasambidde mpira 2 mugumu ne goals 5 anaye kati abamaze okubeera nga bamuwa endagaano empanvu akadde keko ebisingako ka
kubao tujja kubera nga tujja nabyo lunako olwenche mpira ya Premier League tugenda kubera okuva ku 10 kitundu era tujja kubera nga tujikutusako ne Elijah kale mkama Katonda abawaka ongeza kalunji eyo.